tuwaye webale nnyo okutwegattako ku lunaku luno olwa Sunday okola bulungi tusanyuka abatulabira ku YouTube abali ebweru wa Uganda n'abatulabira ku Facebook ennaku zino tubeerako live osobola okutulabira ku Facebook nako namwe mwebale tusanyuka n'ebirowoozo bye muweereza comments nazo tuzifuna mutukola bulungi eno program tukkiriza yatandika okukyusa era ejja kukyusa ebiseera bya Uganda eby'omu maaso bibeere birungi olunaku olwaleero new guest new topic mu maaso awo gye bujjako mwezi guno gwa October ng'ennaku z'omwezi 29 lunaku lwa kwefumitiriza ku kirwadde ekiyitibwa stroke bagenda kukitunyonyola kyannema okukifunira erinnya ettuufu mu Luganda naye abantu abasinga kati bagenda bakitegeera bw'oyogera stroke abantu abasoba mu miliyoni 6 bafa buli mwaka olw'ekirwadde kino waliwo abala bukadde nga 26 be bayita ba survivors bakaawonawo ab'ekirwadde kino kyabayisa bubi naye Katonda n'asaasira ne basobola obulamu bwabwe okuddaabululwa abalala ng'obukadde 17 bali awo bayayaana n'obulamu okubanga bubeera bulungi olw'ekirwadde kino ekyabalekanga kumpi balema tebasobola kukwata abamu tebasobola kwogera Dr. Ibrahim Bukenya okuva ku Stroke Rehabilitation Center yeeyo bamugyeeta Stroke Rehabilitation Center muli Wampeewo ku Gayaza Road. Okay. Uva kati ku Gayaza Road meters 6. Gayaza Road. Okuva Wampeewo mu town. Wampeewo wennyini. Mu town yawo. Town wennyini. Abaawo babamanyi bulungi nnyo. Okay, ku nkomerero ojja kwongera olagirira abantu obawe n'endagiro naye nga okusookera ddala ekizibu kino kinene kwenkanawa ekya stroke. Mpadde figures naye simanyi. Oba ndi mutuufu onooyongera n'otubuulira ekirala nga tonnawo okutubuulira kinene kwenkanawa stroke kyeki okusookera ddala stroke y'endwadde ekwata obwongo esanyala ekwata obwongo neeretera omuntu okusanyalala n'abeera nga tasobola kubeera nga asobola okweyamba bwekwata omuntu oyo kitegeeza nti ekitundu ekimu eky'omubiri kivaako nkibeera nga tasobola kweyamba bantu bowulira nti omuntu afunye stroke ekugamba omuntu mu bumpimpi ayinza okugamba nti pressure yamukubye omumwa oba n'aziba omumwa okwefaananyiza ku stroke mu lulimi olwaffe olwa bulijjo ntegeeramu naye nga stroke y'endwadde ekwata obwongo ng'ereetera omuntu okusanyalalako obudde olumu oba enjuyi zombi zisobola okusanyalala nga kino kiva kuba nti omusuwa ogutwala omusaayi ku bwongo guba guzibikidde kati oguzibikira kiviirako okubeera nga obwongo buno bwejjako omuntu ono aleme kufa kimala okutereera then obwongo bwe bukikola obwongo bwe bukikola obwongo bwaffe bwakolebwa nga bulina automatic system singa buba bufunye embeera etali ya bulijjo ng'ate olulyawo kana tayagala ofe obwongo bulina system bwejjako mangu ekintu kimala okuyitawo ekibadde kisumbuwa omubiri embeera bwedda mu nteeko kati awo nodde engulu tobolaba omuntu ayinza okuddawo n'atandika okutunula naye nga tayogera naye nga okuwulira okuzibikira omusaayi ogwo kubanga gwe gutwala oxygen ne gumutambuza eri mu bwongo ekiseera bwe kiyitawo nga guzibikidde omusaayi ogwo kirina bwe kikosa obwongo kwe kuva okusanyalala buli omusolo guzibikira okumala eddakiika 3 obwongo butandika okufa cells ziri ezikola obwongo obutafaali butandika okufa kuba tebufuna mpewo ya bulamu akati omusolo gukyayinza okuzibikira akafa tekaddawo kikyangu kaba kafudde era obwongo bulina enkola gye babukolamu nga bumanyi okweyazika ku butafaali obulinaanyeewo ne bukokufa ne buzaawo system yale ne bweyazikako so awo awafudde obutafaali obwo bwe wabanga mu bwongo ye walagira engalo eno okukyuka teddayo okukyuka esigalayo gye yabadde ekitundu ekifuddeyo kiba nga kinene nnyo ku ngalo eyo kyayinza okusigalirayo ddala naye kiba nga kifuddeku katono kikyayinza okuddawo ne kikolamu katono oba bwe kiba kirinaanaganye ekitundu ekirala kifuga akagala akalala kyayinza okwewolayo ne kiba nga kisobola okubeera nga kikofa abantu bangi nnyo bakubiddwa stroke mbawulira abalala mbalaba ne malwaliro eyo nenzirayo nange nensomasomako katono ku bice bivaako stroke
naye nga sinaba kubituukako erimu ebika bimeka ogambe waliwo ezibikira omusuwa waliwo stroke ey'ekika ekirala etava ku kuzibikira kwa musuwa kituufu nnyo stroke za bika bibiri ebimanyikiddwa wano ekika ekiviirako okubeera nga omusuwa guzibikidde gyetuyita ischemic stroke omusuwa guzibikira ischemic eyo olumu guyinza okuzibikira ne wakati w'eddakiika 5 n'essaawa 24 ngo teri musaayi gugenda mu singa kiba kibaddewo bwesukka essaawa omuntu aba akyali mulamu bwezisukkaawo kiba kitegeeza nti kakati ogenda kufa nga ziyitawo oba tozzeemuuka otyo omusuwa okuzibikira ate endala eyokubiri gwe musuwa okwabika mu bwongo gwo gwabikira mu bwongo ebiseera ebisinga omusaayi ne guyika ku bwongo yabulabe ennyo naye bakubatekera kujja nnyo naye singa eyo ebezze omuntu n'agifuna nayangulirirwa ogenda mu ddwaliro awona ate ebitundu byafuna okubeera nga alemala biba bitono abantu abafunye stroke eyabisa omusuwa bawona mangu ate okusinga bano abafunye omusuwa okuzibikira n'ey'omusuwa okwabika kitegeeza surgery ebiseera ebisinga ebyo tebagikolako surgery bakola batya balina kuwa ddagala oba eddagala basurgeon lyebabeera nalyo neliziba musuwa ogwo lyozaako omusuwa ogwo neriyamba n'okukendeeza bleeding omuntu aba adosiddwa mangu mu ddwaliro zinayitawo ate wanasuuka ssaawa 24 kiba kisoboka okutereeza waliwo abantu b'endaba ababadde mu accident eziri terrible ne bafuna ebisago ku mitwe babeera mu bulabo bw'okufuna stroke bwezityo abo nabo babeera mu bulabo bw'okufuna stroke ez'engeri eyo naye aba accident bafuna stroke ekiviirako nti omusuwa gikyanyiza najjo okuzibikira kuba omusuwa guyinza okwekwata muli mu bwongo naye nga tegutambula bulungi gwebayita blood clot omusuwa ne guba nga gwesibye neguba nga tegutambula bulungi kakati ekyo bwekituukawo kiba kitegeeza nti bano abantu bafunye accident nabo baba kukatyaba kakufuna stroke naye omuntu wabanga afunye stroke oba endwadde neyokusanyalaza nga evudde kubanga omusuwa guzibikidde oyo omuntu basobola omulongoosa singa abantu bamudusiza mangu mu ddwaliro n'afuna omukugu akola ku byokulongoosa emitwe nga ssaawa 24 tezinayita aba asobola okulongoosebwa naba nga ateera bulungi stroke biki ebireeta stroke ebireeta stroke waliwo ebintu etusobola okwewala waliwo ebintu bitasobola kwewala kugamba bya bika bibiri waliwo bisobola okwewala waliwo bitasobola kwewala kale bitasobola kwewala byo biringa bibiri kugamba emyaka buli omuntu yakumukula mu myaka yakoma okusembera ekirwadde ekyokusanyalala kino kya stroke myaka emeka oyogera ku emeka wano mu Uganda n'ow'emyaka 5 asomose wali those first 4 years naye akati akuze owa2 naye akuze ow'enkaaga naye akuze so kituufu naye kati wano mu Uganda emyaka gitukulirako wano mu Uganda gitandikira ku myaka nga 45 omuntu bw'asukka emyaka 45 aba mu katyabaga aba asemberera okufuna ekirwadde kino ekyokusanyala singa bateezeeko mu mbeera ze yeeyisaamu kakati ne wabeerawo n'ekirala tukiyita genetics omubeera nga mu kika abantu abasinga bafuna ekirwadde ekyo ekyokusanyala kigoberera abantu abamu kibagoberera kibeera mu musaayi kiba mu lulyo anduyite lulyo kibeeramu kati awobeera mu katyabaga nga tuli mu tabu kati ebintu ebyo bibiri byo tetusobola byewala eno bw'osoma ebikwata ku kansa ebireeta kansa n'okwata ku mutwe kati ebya stroke nabyo anyway kati ogambye nti omuntu bw'atandika more than 45 years aba asemberera bw'aba takyusizza ogambye bw'aba takyusizza mu mbeera ze eza bulijjo ze yeeyisaamu lifestyle kubanga stroke erimu ku lifestyle disease kati ebyo bye bintu byotasobola kwewala is it ebireeta stroke lifestyle disease it's a lifestyle disease sometime nga tugenda okulaba ku bireeta kati ate byosobola okwewala kati omuntu wabanga alina entunuusi zikubira waggulu etuyita pressure buli muntu alina pressure era nawe omwami walesembere alina pressure naye pressure yo bwesukka ekya bulijjo nomo kyebaga nti pressure zamukubye eyo pressure kasebanga esusse eza bulijjo nga kugamba erinnya nesukka 103 nga wansi nayo esusse 8 oba 9 kiba kitegeeza nti omuntu oyo alina endwadde ya pressure era ekyayinza omubirako okusanyala kakati ekyo kimu ekireeta endwadde y'okusanyala
Okay, so pressure esobola okuleeta stroke. Yes. Ekirala kireeta stroke y'endwadde ya sukaali ekaabya abantu akairo ennaku zino. Diabetes. Sukaali buli lwalinnya alina akosa ebitundu by'omubiri n'abanga abantu bano bafuna endwadde y'okusanyalaza. Omuntu yeebuuza kati bikwatagana bitya? Pressure ereeta etya omusi w'okuziba? Oba diabetes ereeta etya omusi w'okuziba? Naye nga tonabiddamu katusooke tuve mu kuwumulamu katono tujje otandikirawo tuwaye ekyagenda mu maaso. Ibrahim Bukenya, physiotherapist, mukugu mu kyeki physiotherapist? Omusawo akuvuka mu bya dduyiro n'ebyebinywa. Maso? Okay. N'edduyiro byombi mu bisoma? Byonna tubisoma. Ne mulaba bikwatagana biyamba bityo omubiri dduyiro oyo nayo ojja mutubuulirako. Abantu balaba bannaabo abakola dduyiro ne bagaba baba batyabuba abakeera okudduka ku nguudo kozi nga kyabulamu kiyamba. Katukomewo. Kegende maaso tuwaye twogera ku kirwadde kya stroke oba ekyokusanyalala. Ibrahim Bukenya, physiotherapist, mukugu mu by'ebinywa n'ebyokukola dduyiro yali ku bench. Olese wali otunyonyodde bimu ku biyinza okuleeta stroke oba okusanyalala. Pressure, diabetes oba sukaali. Kati ekirala kyosobola ekirala kiyinza okuleeta okusanyalala ge masavu agatambulira mu musaayi. Tulina amasavu naye abantu balowooza ku masavu balowooza okuba omunene naye omuntu ayenkanangaza kyayinza okuba nga alina amasavu mangi mu musaayi gwe kyebayita blood cholesterol. Yes. Okay. Kale amasavu ago bwe gabeera nga mangi nnyo kuba amasavu ga mirundi ebiri agabeera mu musaayi gwe. Tulina amasavu amabi tulina amasavu amalungi. Kakati amabi bwe gayongera okubeera ne gayisagana amalungi geetabika mu musaayi ne galeetera okubeera omusaayi nga gutandika okwekwata n'emiswana gizibikira omukolo n'afuna ekirwadde ky'okusanyalaza. Amasavu gava ku ki? Amasavu gava ku mmere yonna omuntu gy'alya. Omubiri gwo gubeera ne kapasite yo okubeera nga gunuunamu amasavu agabeera mu mmere gy'olya. Bw'onywa sukaali omungi asobola okufuuka amasavu. Kasita omubiri gwange gumubreakinze down ne gumukyusakyusa ne gumuteeka mu fat ezo zirina gye zigira. Bwe bw'onywa sukaali omungi omubiri gunuunamu sukaali oyo ne gumufuula ne gumutereka ng'amasavu tebika fat. So amabi gasobola okugenda mu musaayi? Bitambulira wamu naye gano amalungi gagenda ganuunamu gano amabi. Kakati amabi bwe geeyongera obungi ne nga tegakyasobola ne gasinza amalungi amaanyi kiba kitegeeza nti omusaayi ogwo gugenda kuba nga gubeeramu obwekutte oba buyita bukulungwa neguba bugenda bipatika ebinene. Bipatika ebyo ekyo bwe kigenda mu musuwa wekitajja wekitayita nga kiwagamira kibeera awo. Kati kiwagamira kiba kitegeeza nti awo omusaayi gujja kuba gwesalako nga tegukyatuuka mu bitundu birala. So kati ekyo kyekirala ekireeta okusanyalala. Naye waliwo endwadde z'emitima. N'endwadde z'emitima zireeta okusanyalala kuba omutima gukolagana wamu n'obwongo kuba omutima ye pumping system oba kyekisindika omusaayi mu bitundu byaffe eby'omubiri. Kati omutima gubeera n'endwadde kiba kitegeeza oli mu katyaga kakufuna endwadde y'okusanyalala. Omusaayi guba tegukyatambula, blood flavor ekoseddwa. Kati bwe lwekosebwa kiba kitegeeza nti oli mu katyaga kakufuna ekirwadde ky'okusanyalala. Kakati ebintu ebirala ebireeta okusanyalala bwe bantu abakommonta sigala nga bamukommontera ddala paketi ku paketi. Sigala ono alimu ekirungo kibayita ekya nicotine. Yes. Ekirungo ekyo buli omuntu lwanywa sigala kireetera emisuwa gye okubeera nga gigenda gyereega ekira constriction. Bwe gyereega gifunda kiba kitegeeza nti ebbanga omusaayi mugenda okuyita guba guyitamu nga mutono nnyo nga tegukyayitamu kigero kyakolebwa kuyitamu. Omuntu oyo n'abanga era akosebwa omusaayi guba tegutuuka. So sigala takoma ku cancer, lung cancer naye asobola n'okuleeta stroke olw'okuba emisuwa abagikosezza. Kakati ne bannaffe abawoomerwa akenge alcohol kasita oba ng'onywa nnyo ecupa gwe owunzika eno owunzika eri kabe bbiya walagi byonna kasita oba nga kwegamba onywera ddala nga bamanyi nti oyo anywera ddala obeera mu katyabaga kubanga bbiya oyo ebiseera ebisinga alimu ebirungo ebyongera amasavu mu mubiri kuva okuleeta okusanyalala okwo. Ate bw'omuyitiriza ennyo afuuka obutwa mu mubiri. Omwenge gye tuyita toxicity. Obutwa.
n'afuuka obutwa kuba omubidde mungi kati then ekirala gwe mugejjo obuyitiridde oba kiyita obesi omuntu n'agenda n'ayitawo ebintu ebyo biviirako ekyo aba ageze masavu kyogambye wali mu ntandikwa kakati oyo aba buli lwagejja bw'ati omutima gwe ng'ate mutono kubanga bufunye ekikonde kyo mwami walusi omutima gwe gwenkananga ekikonde nkiwulira nnyo nga gwenkana wano kati kiseze ogwange gw'amaanyi gw'amaanyi ku ddala by'oliko body size yes eteekwa okuba nga nkozesa ekigambo ki mu Luganda ng'erimu ng'ekwatagana n'omutima omutima gw'oyinza ogiwanirira obunene bwo n'obuwanvu bwo bulina okuba nga bikwatagana n'omutima gwo okubeera nga kugenda ofuna birwadde ebyo bya omutima nga tegukaluubirira gusobola okusindika omusaayi bulungi omutima gwakumanyiira oli ku kilo 6 mu kaseera mpawe kaaga n'obuuka oli ku 8 awo obeera oli mu katyabuka k'amaanyi zino kilo 2 omusaayi baba tebakyagutuusaayo gutuuka naye nga gugendera ku buzibu bw'amaanyi nagwo gunafuwa muli ate bw'ogattako okubeera nga tokola dduyiro yadde n'akamu kiguleetera ddala okubeera nga gufuna obuzibu yogera ku dduyiro obutamukola nakyo kyabulabe dduyiro obutamukola kyabulabe mu nsonga nti omutima gwaffe bwe tukola dduyiro kiguleetera okwetegeka nti ne buba bwekanze osobola okukigumiikiriza oba kiyamba okwongera amaanyi mutima gwaffe tubola abantu abamu bwe batandika okuddukaduka bwe bati baweekeera kati nga ye mukyeni weetegeka marathon neya kansarani kabaka birthday run ebyo abantu abamu bagenda bugenzi nga teyeetegekangako mbalaba nnyo nga bawejjawejja ku busozi okuwejjawejja kale naye abasinga bagwerire babatwala mu ambulance nabalabako abo nabo omutima gwa tegusobola kusendika tegwakimanyiira so bwe mba nkola dduyiro stroke negezaako okunnumba omutima gunyamba gutya nga gubadde gukimanyidde okukola dduyiro kakati weguba gumanyidde n'ofuna omutima gwe guba gumanyidde okukola dduyiro naye n'ofuna ekirwale kino ekyakusanyala oba stroke kakiba kitegeeza ate waliwo biri ebirala bitwasoose okulaba nti biba byebireese naye omutima gwe guyambibwa nti guba mugumu guba gukyasobola okusindika omusaayi kati atokosebwa nnyo ng'onaabadde takolerako bwe wabaawo amasavu agawagamidde somewhere gusobola okusindika pressure gujongeramu okusindikamu pressure kuba guba gukola nnyo essavu eriwagamidde eribanga nalyo si amaanyi eriwagamidde dduyiro kiri geno tuweeyo ebyokulabirako exercise ky'omuntu z'alina okukola kakati exercise omuntu z'alina okukola manyi twekwasa nnyo fe abeera mu office nti tuvaayo kiro tetulina budde naye gwe kennyini osobola okudda ewaka n'otuula ku ntebe yo yennyini n'otuula n'osituka emirundi nga 10 bw'omala n'ositama nga bw'oyimuka abantu ba wano tebakyamanyi nakusitama kubanga tuli mu bintu bya kizungu ne bw'ogenda eri nemanju kutuula ewamugwanya otuula butuuzi kale naye nga osobola okusitama nga bw'oyimuka emirundi 10 n'obuukabuuka ebintu ebyo bisobola okuyamba kakati n'okendeeza n'okulinnya bodaboda obeera mu tawuni obudde bukuyiseeko n'obeera nga buli lunaku atirisi osobola okutambulayo eddakiika 20 kiyamba okwewala ekirwale ky'okusanyalala n'okuuma nga n'omubiri gwo mulamu bulungi ekitegeeza bano abasobola okuddukayo kilomita 10 buli wiiki abo bali ku advantage wabanga biri ebirala ebireeta ekirwale kino ekyokusanyala tebabirina nga sukaali oba amasavu oba oyinza okudduka naye nga amasavu gali ate gakyalimu kuba gali mu musaayi tegali mu nyama gasobola okuvaamu oba basobola okunkebera ne bagazuula ne ngajjamu kituufu nnyo era ebiseera ebisinga abantu bakubiriza okugenda webakeberera emisaayi ne bakebera amasavu ago bwe basanga nga mangi babawandiikira eddagala ne ganuunamu amasavu ago amabi ne baba nga basobola okubeera nga beewala ekirwadde ekyo tosobola galaba nga tebakeberedde emisaayi kuba ebiseera bino waliwo abantu abagamba nti bagenda ne bateekako akantu ne bakebera body system yonna ne bagamba tebalina kintu tebalina kintu naye ago amasavu tosobola galaba nga tebakugyeko musaayi sample erina kuba ya musaayi mu buli ngeri kuba ya musaayi okay stroke eno basobola okukebera omuntu ne baditamininga nti tugeze mu wiiki ng'emu gwe wandikubwa stroke eraga obubonero does it show anything stroke eraga obubonero naye kugamba okujjako gwe kennyini kati ogenda mu ddwaliro bakyasobola okulaba nti osobola okufuna obulwadde bw'okusanyala naye ebbanga kizibu oddiraba kubanga bakebera entunnunsi z'omutima gwo pressure weyimiridde bagisanga ng'eri waggulu yevudde mu bifo byerina okubeeramu kati dokitawo asobola okugamba nti gwe mu kaseera konna kuba naye aba tamanyi
akugamba nti oli mu kati akakufuna ekirwadde kyakusanyala bw'obanga obadde tonatandika ddagala bayinza okutandisa eddagala bw'obanga oliriko ayinza okulinnyisaamu ddoozi so naye nga omuntu yennyini wabeerawo obubonero bw'otandika okwewulira gwe kennyini obubonero mpulirira ku kakati ebiseera ebisinga oyinza okulaba nga oba ndi wano n'ontunuulira mu Facebook onulira Facebook yange oyinza okusanga omumwa guno nga gukyamyeko ne gudda eno naye nga tuli wano twogera olaba njogera omumwa gudda eno kakati bwandi okumpi kiba kitegeeza akabonero ako bawakayiga ye visual aid eri ankomagoba ayinza okugituwako omumwa gusobola okukyama naye nga tennaba kukubira ddala kakati awo eba etandika kujja okwegezaamu abantu abamu tebakuba mulundi gwe gumu here njagala osomese nga abantu balaba otyo tulinawo waliwo kakati bwewetegereza face kati nga wano wetuli wano awasooka wali omumwa kasita omuntu gw'oli naye olaba nga gukyamyeko sayidi emu naye liso lino olumu lisigala litunudde weeto omuntu akyasobola kutengesaako limu bwali kiba kitegeeza nti akabonero kamu abakiwulira nga alwana nakyo asobola okukiwulira abamu asobola okukiwulira naye n'agamba limbadde ki kuganga sayidi eyo tokyagiwulira egenda evaako omumwa gudduka gudde eno bwebuti oba oyinza okukeera ku makya ng'osenya naye nga kugamba bw'owanda byowanda bigweri bwe biti tosobola kukozesa mumwa gwonna at the same time ku mulundi gumu kati abo kiba kitegeeza nti akabonero ako oli mu katyabaga stroke ejja kubanga olumu ejja mpola mpola kati engeri endala gy'oyinza okulabirako nti osanyalala oba ofuna endwadde ya stroke kwekebera emikono yinza okuba nga nkutte gyonna oba engalo kiyinza okuba engalo oba omukono gwonna n'owulira omukono gwa gulinga ogugwa obanga tokyasobola kugusitula kugenda waggulu nga boolabaawo akafaananyi namba 2 kakati omusajja oyo baamugamba wanike emikono gyombi bw'ati naye ogumu gwagaanirayo kati abo kiba kitegeeza kyemwafunza ne mukita face arms speech okwogera time emikono gigwamu amaanyi nga muntu asobola kukwata oba obadde okutte giraaso onywa caayi neegwa bweti abantu abamu bibagwako bamanyi ogifuna nga bali kudayiningi kati bwetudda ku speech ebyo byonna bisobola okukubako nga stroke tennakkuba mu bujjuvu nga tennakkuba bwebonero obusooka bwolabirako speech bwetudda ku speech yinza okubeera wano nga njogera naawe n'otandika okulaba nga sibadde na kirimi naye otandika okuwulira nga ndeeta ekirimi muli bwendi naye sigamba nti buli muntu ayogeza ekirimi aba ne stroke waliwo ekitera kyolaba nti nga si kya bulijjo oba omuntu n'alemererwa ddala okwogera kiba kitegeeza nti yandiba nga agenda kufuna ekirwadde ekyokusanyalala kakati eno kiba kitegeeza kyekiseera ekyokudduka mangu olindako ku speech olulimi lw'omuntu lusobola okugaana okusituka butereevu olulimi olwo lwesibira ddala era abantu abakoseddwa stroke bwe batandika obujjanjabi buno bwetubawa tulina ze tuyita facial exercises oba dduyiro ow'olulimi gwe balina okukola olulimi luno luddemu amaanyi lusobole okubeera nga lusobola okusituka lutambule onootunnyonnyola mu maaso time kitegeeza time oba ekiseera kitegeeza nti ekiseera ky'olimu kati ng'omaze okulaba obubonero obwo bwonna buyinza okujja oba kuyinza okujjako kamukamu kiba kitegeeza nti kaseera kakatyabaga kitegeeza ekiseera ako oba olina personal doctor mukubire oba tomulina dduka mankudwaliro ekuli okumpi babeere nga bakuwa obujjanjabi obusookerwako bakiziyiza okujja bannayuganda wano twayiga okuguma omutwe ogunnuma naye njagenda edda njagenda omusawo nja kuyitirayo edda era omutwe okuluma mpulira omukono tegusituka oba gwaba naye njagendako ew'omusawo twegayaza nnyo procrastination twongezayongezaayo ekyo kireetera akatyabaga kamaanyi nnyo obubonero buno kasaba nga bukutuuseeko kamu oba bwonna ne bujja kiba kyetaaga ogende mu ddwaliro oba tolina ssente genda mu bya gavumenti waki Ibrahim Bukenya physiotherapist atunnyonnyola stroke kyekitegeeza obubonero kwolabira nakiki kyoyinza okukola ng'olabye obubonero obwo katukomewo mu kitundu ekyokubiri twongere okunnyonnyoka ebigambo bino ebikwata ku kirwadde ekyokusanyala katugende mu maaso ne tuwaye program gye tukkiriza nti ejja kukyusa ebiseera bya Uganda eby'omu maaso bibeere birungi bye muwulira ebiyitamu ebireekaana temutya waliwo mikwano gyaffe wano bali mu kuzimba mpola mpola ensi ekulaakulana woteri eri mu kugaziwa basala bakoona n'ebirala naye tujja genderawo mpola mpola otugambe wali first face arms oba arms speech and time
kati tugenze mu ddwaliro oba okala omuntu emukubidde eddala tuli waka tukirabye kibaddewo omuntu bwe kuba omuntu agwa eri n'alambaala kye kibaawo abamu bagwa eri ne balambaala abamu basobola okubeera nga bafunye obubonero naaba nga tasobola kwetambuza kubanga ekitundu kivaako abamu bagwa abamu tebagwa abamu bagwa mu bugumaanyi naaba nga takyesobola oba nga tasobola kwogera mu ddwaliro ki ekikolebwa mu ddwaliro omuntu waliwo gye tuyita primary treatment yeddwaliro erisookerwako bw'ogenda ojja kulaba general doctor akukebere apime alabe biki ekireese obubonero obwo abeere ng'akuwa eddagala erisooka kati singa baba bakitereezezza era kyova olaba abantu abasinga bamalayo nnaku 3 nnaku 7 ne basibula ne baddayo ewaka naye ng'ekitundu ekyo tekinaddangulu kati ababa basindise bagende bakole awo kati nkola ntya kati bakusibula era omusawo n'akusibula akugamba genda onoonya abasawo aba physiotherapy oba abasawo abanaakuyamba okukozesa ddwiro be bammwe Ibrahim Bukenya yes waliyo n'abalala tugamba basobole okubeera nga bakuyamba okuzzaawo ebitundu ebyo eba bivuddeko kati gwe omuntu ki kyomukolera n'asobola oludda olwo oluba lufudde okukomawo kati omuntu singa abazze tuyina wali ku stroke rehabilitation center omanyi omuntu ye obwongo bwe bwakolebwa nga buyiga buli kaseera yedebwa bwafunye obuzibu naye era tuddamu ne tumuyigiriza kubanga okufuna ekirwadde kino ekyokusanyalaza kiringa bwolaba akawuka ne kayingira mu kompyuta yo ne kalyamu virus ne kalyamu fayiro eyo olwokuba kagenzeemu kati okuzzaawo fayiro kiba kitegeeza olina okuddamu n'obinoonya mu backup system oba n'obiddamu bupya kuba bibeerayo sama obibeerayo so kati omulwadde ono asanyaladde tulina ddwiro bwe tumukozesa naye nga tusinziira ku bintu by'abadde akola ebya bulijjo ze tuyita activities of daily living ebintu bya bulijjo obwongo bubijjukira tulina okubukozesa ddwiro ono twamukola obujjanjabi buno yeerabira activities ez'omubiri oba nti ayinza n'okwerabira erinnya lyange nga bulijjo tubeera naye byonna byerabira kuba n'oludda luno bwe ruti ayinza okugamba ye talina mukono n'akubuza omukono gwe guli luddawa oba okugulu kwe nga takulaba so kati kyetukozesa ddwiro ono bamukola mu ngeri gye bamukolamu nga tulina mukola nga tugoberera omuntu ono byabadde ajja akola bweba tasobola kuyimirira tulina okuddayo ne tumuyigiriza engeri gy'ayimirira okutuula okuva mu buliri abadde ali atya ebintu bwe kityo abantu abamu bawonera ddala abamu bawonako kitundu abalala basigala bwe bati okusinziira ku bunene ekizibu bwe kyajjiramu nebbanga lyamala okutuuka mu ddwaliro nebbanga ate lyamala okutandika obujjanjabi buno obwa rehabilitation oba ddwiro ayamba okuzzaawo abantu bano naye nga stroke ewona it is treatable newona naye tewona abamu ewona ebitundu nga 95 osigazaamu akalimu katono naye ewonera ddala yene ey'okwegezaamu nga olaba abaana nga tebagenda kukola nga ebibuuzo byabwe ebisembayo basooka ne babamu eby'okwegezaamu kati buno obubonero nabwo bwe bujja bwe tulabye kiba kitegeeza nti ekwegezaamu eyagala kujja singa oba obwanguyize kiba kitegeeza nti obulemu bw'onaafuna tebujja kuba bunene ewammwe awo omulwadde azze amalawo bbanga ki kisinziira ku bulemu ku bunene bw'ekizibu kye yafuna okukosebwa kw'alina naye abamu bamalawo wakati w'omwezi ogumu n'emyezi ebiri abalala tubajjanjaba paka omwaka lwe guggwako mubawa bitanda mubasangawo abwe mukola mutya abamu tubawa ebitanda bwe bajja ne babisangawo abalala babaleeta buli lunaku ne bafuna obujjanjabi obwo mulimu gw'amaanyi naye nga stroke eno wabadde onnyonnyola emyaka naye nze mpulirako abagamba nti ne mu bantu abatali bakulu abakadde abaana abato abavubuka esobola okukuba omuntu esobola omukwata n'asanyalaza kituufu nnyo stroke terina myaka gyetandikirako lwakuba giri emyaka gyongerako kubeera nga gikuteekagamba risk wali ebeera waggulu osukka 40 naye ng'esobola okukwata kaana akato akakazaalibwa paka omukadde asembayo naye nga mu baana bano abakazaalibwa olumu omwana ayinza omuzaala n'agwawo bubi kati n'afuna stroke eyo afuna shock naye abaana abalala abato kiva kyo ku ndwadde ne ya sickle cell naye esobola contributinga naye lwakuba nti embeera zikyuse kati wakati w'emyaka nga 20 n'okudda waggulu wano mu Uganda n'abo abantu bwe batya bali mu myaka eyo batandika okufuna endwadde eyo kuba abamu balina endwadde z'emitima
abalala bafunye endwadde z'entunnunsi olw'okuba abantu bagenda nnyo mu bintu ebiba tyemula emitima oyinza okugenda n'osiba kapapula bakayita akapapula bino ebya betting n'oteekayo fees ne bazikuba ate ngo omutima gwo tegukolangako duyiru ekivaamu obwongo olw'okuba tosobola kukigumira nga ikuba ogwira wali ew'omuyindi wogwa ekigu ne stress esobola okuvaako stroke stress eyo obulwadde bw'amaanyi stress nabula ekigambo ky'oluganda naye okutawaanyizibwa okw'omu birowoozo oba endwadde y'ebirowoozo ndwadde ya birowoozo okweraliikirira okususa okwo nga birowoozo niba nga tebitereera olowooza ku kintu kimu tosobola kiva n'okirowoozaako ne kisukka ekivaamu kyongeza entunnunsi zo omukazi yandekawo oba stress ya mirundi ebiri waliwo ejja naye oba nga olowooza nnyo ku kintu ekyo newabeerawo ejja nga yo yakwenyiika mutima ne gwenyiika nnyo gye tuyita depression so kati endwadde ezo ez'ebirowoozo zombi zireeta ekibaleeta okusanyala kati ezo biba bikwataganye bityo omusaayi gugaana kutambula sayansi ali awo siyinza bw'olowooza ennyo kyongeza entunnunsi zo kwezikubira okay kakati kitegeeza kati kiyinza okusanga nga olinamu amasavu mu musaayi ne guba nga omusaayi tegusobola kutuuka ku bwongo ne buvaako oba ne kiba nga kugamba ekirowoozo kikususeeko nnyo obwongo tekyasobola kukigumira kati awo sisitimu nga yejjako omala okukkakkana kati mu kukkakkana okwo kiba kitegeeza oludda olumu oba enjuyi zombi zigenda kukomawo nga ogenda kudda engulu nga zisanyaladde naye kati abo mubakola mutya oli bw'aba asanyaladde enjuyi zombi ez'obwongo left and right era tubakozesaako dduyiro oyo naye baba batwala ekiseera kinene kubanza n'okuba nga yate yadde kahafu takajjukirako yadde yes kubanga abamu actually baba tebakajjukirira ddala kubanga omuntu wafuna ekirwadde kye ekyokusanya yeerabirira ddala nti n'okulya obuli kyabadde akola buli lunaku oddamu n'omuyigiriza ebintu byonna oba olina okumuyigiriza okay ogambye tuddiramu by'oyinza okukola okwewala stroke eno tukubiriza abantu bagende bafube nnyo okubeera nga beekebeza buli kaseera kati nga endwadde z'entunnunsi omuntu muwa amagezi abeere nga atist buli luvannyuma myezi 3 agenda bamukeberako ku ntunnunsi ze endwadde ya sukaali omuntu olwedde waba alina pressure kikyayinza okukola waba alina pressure alina okubeera ku ddagala lye talina dimisinga ne liba lyaweddewo afuba asala amagezi abeere nga alifuna ate n'ennaku ze babawo okuddayo bakebera babeere nga bazikuuma kati abalina sukaali baba balina okwekebeza sukaali ate bagoberera amateeka gye balina okweyisaamu n'okulya sukaali ali ku levo ki n'ebirala bwe bityo nga bakola n'edduyiro amasavu myezi 6 genda bakebereko balaba amasavu go yadde olina ekirwadde ky'okusanyala yadde tokiyina ogambye kobe mutono wa kilo 4 oba munene wa kilo 10 yes oyinza okubeera omunene oyinza okubeera nga bakulaba oli munene nnyo bwoti naye ne bakebera ne basanga gwe tolina mu tusavu mu musaayi amasavu gali amabi kati amasavu gano nga gali buno obunene nga buli mu nnyama ebiyita bode nga buli mu nnyama nga amasavu gali tegali ekirala kukola dduyiro n'okulya emmere entuufu emmere yonna ntuufu oba ng'ogiridde mu kigero ekirungi teri mmere etali ntuufu naye emmere yonna ntuufu okay ati ala bagamba olina okulya green all the time kituufu nnyo nakati bugga ebibala ng'ebyo bw'oba obaddeko ku mikolo bw'otunuulira abantu engeri gye bateekako emmere yaabwe ateekako kabindi ate ennaku zino self service zajja kubanga baziyita bagamba mbu abalina okukkiriza be balisa envula ensozi awo ne bazitikka n'otikka kino n'otikka kino olw'okukkiriza naye nga engeri gye wandibadde olyamu esowaani ogisalamu makati bwoti eno teekayo bino ebivaavava bye baataddeko kati kimu kyakuna ku sowaani teekako akamere kimu kyakuna teekako embwa kiri ekirala ekitundu ekisemba obunene teekako bino ebivaavava awo ojja kuba olya ndya entuufu buli ava mu ddwaliro agenda mu physiotherapy kyateeka oba nsobola okuwona naturally kyateeka era abasawo baba bakusiibula ng'ofunye endwadde y'okusanyalala bagamba genda olabe abasawo ba physiotherapy naye ebiseera ebisinga abantu baba tebamanyi gye basobola kufuna bujjanjabi buno oba oli awo naye ekigambo physiotherapy tebakiwulirangako neyeebuuza oba kiki ne bamunyonyola nanoonya abasawo abamu ne bagamba nti omulwadde wange kamutwale ewaka so kati oba olaba nti olunaku luno olw'okusanyalala abantu twabategekedde omusomo gw'okubayigiriza okwetangiramu ekirwadde October 29 nga terunatuuka mugenda kusomesa tugenda kusomesa kolo lwennyini nga 29 gwe musomo gwe twategese luddawa gugenda kubeera wano ewampewo wennyini wali ku ddwaliro lyammwe yes
stroke rehabilitation center okay. Abantu baberenga tubabangula engeri gye bakwatamu omulwadde engeri gye balaba abantu bajja balinda kizibu okubatuukako era abalabye tuwaye olwaleero bafunye omukisa kati balabuse era NTV ekola omulimu munene kubanga kuba twatandika ebadde ebeera etuwa omukisa ogwo tusomesa ku bantu lumwe tuteeka mu mawulire ebyobulamu kikulu ebyobulamu so nga 29 ewampeewo mugenda kwongera okusomesa tugenda kuba tusomesa ku musomo gw'okusanyalala kuno obwetangiddemu otya omuntu omukwata otya ng'asanyaladde yeebaka atya ali atya kuba abamu beerabira okulya kati ekiviirako omuntu singa beerabidde okulya n'omuliisa bw'oba owulira nti emmere ebiseera ebisaga yagenze mu kamira akato naye beegenze mawuggwe n'afuna pneumonia n'aba ng'afa naye musomo guno tugenda kuba tubasomesa ate gwa bwereere bagenda kujja basome tubayigirize engeri y'okwetangiramu ekirwadde kino n'abo abalina abalwadde bayige engeri y'okubeera nga bayambibwa obwagazi obukola omulimu guno obujjawa kuba simanyi ba physiotherapy bangi sibamanyi abakola physiotherapy ali mu layini ya stroke nosomeni obwagazi buno nabujja kukubeera nga twalina omulwadde eyafuna ekirwadde kino naye nange nali sikimanyi ebiseera ebyo mwaka gw'2020 omulwadde yafuna ekirwadde ekyokusanyalala naye olwokuba nti yali yakawasa omukyalo omuto kakati ng'era embeera yaffe bogimanyi nti abantu bagenda nnyo mu bye ne bawanuuza nagamba nti mukyala muto yaloze so kati omulwadde oyo yafuna ekirwadde ekyokusanyalala paka we nagenda emulago n'ensoma bwe namala okusoma omwaka gwange gwokubiri bwe twagenda mu ddwaliro okulaba abalwadde nga tutandise okulambula abalwadde okulaba omulwadde amufaanana kati namulaba ne muleeta omusomesa yali ansomesa tulina kiriniki ku ssomero gye abasawo mwe bayigira omusomesa bwe kuŋŋamba nti omulwadde oyo gw'ogenda omukolako nzija obwagazi kuba omulwadde oyo yawona n'addamu neyekolera emirimu gye n'omuyigirako bingi yali tugita study specimen yafunamu nange nenfunamu kati bwe kwava ekirowoozo ky'okukola ky'okulaba nga abalwadde bano nalaba nga babeera tebayambiddwa bulungi kuba baali waka emyaka egyo gyonna ena omulwadde oyo yali waka ku ndiri nga buli kimu akikolera awo nosalawo n'otandikira ddala n'ekifo stroke rehabilitation center butereevu tusobole okubeera nga tuyamba abantu abafunye ekirwadde ekyokusanyalala mu kubajjanjaba n'okubasomesa okukyetangiramu otukoze bulungi webale nnyo mwange Dr. Ibrahim Bukenya nammwe mubeera badokita era tubeera badokita naye lwakuba tuli ba specialist ebiseera ebisinga bateekako minisita naye olw'okuba abantu kizibu okutwawula era erinnya tulisigaza ekya dokita bakibawa kitereevu okay otukoze bulungi tusanyusa ebyobulamu kikulu abantu balina okutegeera kye bateekeddwa okukola at one point ffenna tujja kulwala tufe naye lwaki ofanga ekiseera kyennyini tekinnaba kutuuka okufa bbanja lya buli omu waliwo yali aŋŋamba nti kati gwe bino byokola weewala kansa nekiri nekiri olowooza tolifa konze nja kufa naye kankoleko byensobola tomanya naye emyaka gyange nyinza ojjongerako katonda ayinza okunsaasirira eyo ya okola kyo bagalubala embeera nga n'embiro otaddeko so tukole abakugu bye balagira tulabe ng'obulamu tububeezaawoko ya nga busanyusa nga tubweyagaliramu tuwaye olunaku olwaleero gwe mulama gwe tubaddeko ogwo bya bulamu abantu obukadde 6 kumpi n'ekitundu mu nsi yonna bafa ekirwadde kya stroke abalala obukadde 26 bakisimattuse ba survivors abalala obukadde 17 bali mu kutawaana nakyo kibazze eno n'eri abalala basanyalidde ddala n'ebizibu ebirala ebijjirako nga bw'owulidde Ibrahim Bukenya bw'annyonnyola eno program tukkiriza ejja kukyusa ebiseera bya Uganda bibeere birungi mutukoze bulungi yonna gye musinzidde okulaba nze Frank Olsin